Omuserikale akwatiddwa ye okariga Vincent atemera mu gy'obukulu 2.5 nga mukuumi wa kampuni ya Securex ng'ono ne munne Lawrence Okwale adduse kigambibwa nti baliko akawala ak'emyaka 13 ke babadde basobyako bombi oluvannyuma lw'akajja mu ssomero ne bakaleeta emafumbira mu Jinja. This woman came that day. I was not even a woman. Yes. Oh, this guy, because he's a woman. She came, I was not there even that day. Why he arrived here during evening hours, that day did not get a liver. Poliisi etemezeddwako Margaret Chamber ow'ekitongole ekirwanira eddembe ly'abaana olunayo n'esitukiramu n'esalako akazigo abasajja bano mu babadde basula n'ebasangamu yadde ng'omu amazeemu omusubi. So for you, when Lawrence is working, you're the one staying with your wife. No. Bwe baziza akazigo, basanzemu akafaliso kamu. Obupiira era akwatiddwa poliisi emututte. Wabula bw'atuuse ku poliisi ne yeegaana ebuka basanya akawala kano. N'ategeeza nti munne adduse yabadde akakabasanya. Akawala kano kamazeko poliisi ebyewungula bwe kategeezezza nti ko kakulu ekimala kuba kaweza dde emyaka 18 nga ensonga eyakafumbiza yadde nga bino byonna poliisi eganye okubikkiriza. Abatuuze bavumiridde ekikolwa ky'abasajja abakulu okuganza ng'obwana obuto. Because that is a defilement already. It's a younger girl. They asked the girl tell me that one is my husband. Ye akulira abambega ba police ye nalufenya mu Jinja pade bwogere akakasizza okwatibwa kw'omukuumi ono era n'ategeeza nti batandise n'okuyigga Okwale adduse. Kawala ako ka myaka nga 13-14 tugenda kumutwala mu kkooti nga tumuvunaana gw'aggravated defilement okusinziira ku myaka gy'omuwala. Ivan Lubega yakusakidde eggulire lino Crowkede TV.